Nsaba bana Uganda mwenna twongere okuyiga omulabe waffe. Museveni talina mukwano. Ebitabo bingi biwandiikiddwa ku Museveni ono. Nze nga babuulira ali wano nsomye ebitabo ku musajja ono. Naye nsaba nammwe mubisome. Kati mwe bannabyabufuzi abalowooza nti Museveni mu mulimu nze ndowooza ekigambo mukyogera bubi. Mutugambe nti Museveni bannabyabufuzi mu Uganda mwamufuula mulimu. Era buli ayingira oba eyeesogga ebyobufuzi, ebibye biba biteredde. Era kati nze mu kulaba bannabyabufuzi bonna abattisa abaana gy'oli abalamu wano, ebyabwe byonna byatereera. Gwate ng'ensi eri ku maviivi, myaka 3 tekola, tuli munnawookeera w'obwavu ow'ebyobufuzi owa COVID. Naye bangi ebyabalimu okukola nga balamu oba nga Uganda eri ku magulu gaayo oboolyawo, ng'era n'okukola bakola, bangi babitukkiriza mu kaseera kano. Buli omu kaalowooza nti kazibu. Abawasa bawasa, abazimba amayumba bazimba, ab'amamotoka ag'ebbeeyi banyoola. Naye mbagamba nti mulinde. Sitaani tabeera na mukwano. Ate kirungi Museveni alabula era n'akola. Byonna mbibannyonnyodde. N'olw'ensonga eyo mukirinde engambaga. Kano akasajja mbalayirira bannayuganda bwe tutakawemukira. Mmwe abakaliko ne mutakawemukira kavaako. Bannange mwenna ng'era abagenzi be muwulira mu katabo kano abaakolagana nako hand in hand nga kati bonna bagenzi, nammwe oboolyawo we tunaafunira Uganda okutudda mikono, mujja kuba mbuyaga ezikaze engoye. Mukikole kati, muveeyo mwogere kituufu kubanga mukimanyi era mukiraba nti federo y'engeri yokka esobola okuzza obuyinza eri abantu bannayuganda oba bannansi. Teri nfuga ndala yonna esobola kukikola. Naye mwenna musirise era federe baswaza n'okwogerako kubanga mutya Museveni gwe mukolera. Kye mugamba bino ebyafaayo bye tusoma mmwe temubimanyi era temubisoma. Akasajja kano katemu. Museveni mutemu, Museveni munnanfuusi. Museveni kasajja kaakanywa musaayi. Atta omuto, omukulu n'omukadde nga teyeesisiwadde namuwadde. Kale oba olowooza oli muganzi okusinga obote Museveni gyali? Mugende maaso n'okumwesibako, mugende maaso n'okumukolera. Naye abalibeera abalamu
bali bajira yebigambo byange bali balaga video zino obuli awo abaana bammwe ne bamanya nti waliwo omusajja bwati ne bwati yalabula mukadde wange teyawulira. Kuba mmwe njagala mutuule mwebuuze basajja mmwe nti bidandi sali Nadduli Kiveidinda Moses Ali njagala munoonyereze buli munnayuganda owaddala munnayuganda naddala nga si muhima oba munnalwanda ng'abadde ne Museveni ono okuva mu gy'ekinaana wadde akyali mu gavumenti oba yagivaamu munoonya obugagga bwabwe buliwa mwe lwaki temutuula ne mwebuuza ne mugandi naye owaali Kintu Musoke eyali prime minister aliwa juzi waliwo yatugandi gyali eyo e Masaka ekyalo simanyi bakitabatya yagwa neddalu bwebuuza nti mukadde waffe Kawanga Semwogerere aliwa bugagga ki Kawanga Semwogerere bwalina naye nga yaliko minister owa gavumenti Museveni z'abaddemu esukka mu ssatu n'afuuka ne katikkiro w'eggwanga mbabuulira Kawanga Semwogerere mukadde wa fooyu ye yatambuza Museveni mu nsi 18 18 zokka ziri 2018 sezo waliwo mukadde wange yazingamba awangaalira mu Netherlands eyo naga nti Semwogerere buli w'olaba Museveni we yagenda mu bazungu Dr. Paulo Kawanga Semwogerere ye yamutwalayo era ye yamuintroducingayo. By 89 tewali muntu yenna yali amanyi Museveni. Paulo Kawanga yamwanjula mu mikago gyonna eja Africa, eja East Africa, eja Africa n'ejensi yonna okutwalira wamu. Nemba munoonyereze mu abagamani Museveni wamwe nnyo. Mumbulire Dr. Paulo Kawanga Semwogerere eyayagala Museveni n'amusuuta bwati n'atuuka n'okuwaayo omwana omu yekka Uganda gwe yali efunye Dr. Andrew Takome Kayira n'atafaayo ku bonna bonna abadipi abattibwa kakati alinaki Munoonye bidandisa lyalinaki. Bidandisa lyayimirira. Ku ripoti y'obodo kiranga nti tetwetaaga federo. Federo kale tuyinza ogyetaaga eyo naye kati tetwetaaga federo. Where is him? Munoonye obugagga byalina. Njagala munoonye kirunda Kiveidinda. Eyakampeyininga ne Museveni mu 8. Bya bugagga kiri yaleka. Basoga Nsaadu. Banga kiri yabera minister ya ugaga kiri ya fa alese Moses Ali yes ali mu government okuva mu yamin ne yimumbulira bugaga kibu ali na kubafa na makaga Moses Ali tugamanye kawembe kagabaga omuchale wawe tugamanye bana Uganda sibabbi eyo na tugenze wala muzei Nadduli ali nachi Nenga yabera ko chairman wero C5 abananga abahima obaba na Rwanda nebo abera bumezara DC abera na akedi mu Kampala oba mu Mbarara oba mu Masaka kubanga bote befira yo bamanye nsije bawereza si yabwe era wano bagenyi sebakola zonna bawereza kuteka teka nsi ndala mwe balidukira Mukole kunoonyereza ku bantu be mmanyi abadde mu politics nga banna Uganda. Nze mbawaddeyo example. Munoonye ensi bambi eyali katikkiro. Munoonye baali baseka bu Kenya. Munoonye Bidandi Sali. Munoonye Kirunda Kiveidinda. Munoonye Kintu Musoke. Munoonye mukadde waffe Mayanja Nkanji. Munoonye bakafumbe Mukasa. Munoonye
basamu kaleganjuba naye omunnalwando bw'omutuusi omutuusi oba omuhima mbagambye ne bwaba just RDC alina ebyobugagga bye mutamanyi muwendo mwera bannayuganda abasigadde oba abaganda ne muteebuuza oba ne mutazuukuka oba ne mutalabuka omusajja agoba minya ate mwebikere mugenda mubunduka